Bukirwa bangambye musimanyi aliwo Ssemakula. Kino ekivubuka kye yali ayagala. Sinabikakasa bulungi oba kituufu. Kituufu Bukirwa yali yafumbirwa Ssemakula. Kati gw'obadde omwagala. Ejja nti Bukirwa yadduka ewaka. Naye ate ab'ewaka babeera bambuuza. Balowooza nze mmanyi Bukirwa gy'ali. Bukirwa yafumbirwa Ssemakula. Naye baba yatomera. Kituufu nga bw'ogambye nti yatomera. Kuba ekiri ku Bukirwa si byangu. Ate kati ayeekweka n'abantu n'okusinga luli. Bannange. Kyokka wabula bannange Bukirwa banayeetulisizaako bomu. N'oyo omuvubuka bamufumbirwa. Omuvubuka gw'alabirako ddala nti muyaaye. Nakimanyi wabula n'ekireka. Nenooza oba akwana abo kale bakomeeyo. Naye n'atuuka omuleeta mu nju. N'atakoma okwo n'amusane ku buliri kw'ensula. Walayi ekintu kyakoze ekyo tekiriiyo. Naye bannange Lubowa oba yabaaki? Buli kimu Lubowa ye lwaki teyeetuuzaako? Naye kyendabye Lubowa ono ngenda kumutta. Leka naawe. Ngenda kumutta kuba singa si kati n'alibadde namusedda olw'abasanga nakwatirawo akambe. Maama, nga nakulabye okwata amakerenda ogasekula ogateeka omwo. Sooka ogire genda ogirozannya. Bannaye abaana. Peter kikyabadde agamba wataddemu amakerenda mu butunda. Nedda alabika kati engeri gye nabadde ngira nga wenfumba nti nakamudde nga ninaanye ebyenfumba. Kati alabika agambamu nnyo. Naawe eby'abaana obimanyi ebyo tubiveeko. Kwegamba ng'omunnyo agufaanaanyiriza amakerenda.